wabale uweza nti ya magezi kwe kufuga mbulida we profesa we makerele wa mekabe simba huku wa presidentinga buze mburi ndi ya ukula magezi chechigire nyo ba profesa munana ba zene be simba wo wagala wa presidenti elata mba chimanya ndi okwe simba kuwa presidenti sivitabo. It is about your capacity to serve and the way how you can organize the society. Nebobo kuba buroka, you can be a president. Nebobo sika mwogo, you can be a president. Nebobo limusambi wa mpira, you can be a president. Sobi nebio kujerega jerega angabantu. Nzoruma abamu ngenda nemba sekere angabo bakatoru wama. Banaba babira, bagena nebaba jerega ambu, simanyi bazanyi bakatemba baja muparamenti. Fetuwa tusobole kubo gira, ntio kuzanyi akatemba techite gezanti olimusiru. In fact, those are creative people. Okuzanya katemba kitegeezo ri creative kitegeeza nti you can be even a president, you can create nobeyo nebyoteka nemwe ngaba mauli baba siriwaza mbo muyimbi abamusiru omuyimbi okukomposing oluimbo kiita kyangu okukomposing oluimba tekiberanga kuwata mundu nogende eruwero nokuba amasasi kubawo kiba kyangu emundu owulula buluzi bwoti amasasi negajja naye omuntu nakomposing oluimbe ensi yonna noyitawo ngeruwulira kyalenga bwana obuto kyalenga omukadde kyalenga ebweru w'eggwanga kyalenga bwe tugende tutero fulumake ebweru eyo netugenda mu conferences nosanganga n'omuzungu azina kyalenga bamuteddeko kyalenga omuntu okomposing oluimba tebalowooza nti abeera kapere. Kyangu nnyo okubunde okuva kyangu nnyo okugamba nti omulunzi w'ente talina kyasobola kuba okulunda ente oba okwata muggo n'ogoba bugobi kisolo n'okitwana kiri omuddo naye olaba eyali omulunzi w'ente afuga naye ate ono ayiye ennyimba international omulunzi w'ente yakwatanga omuggo n'alunda ente ze n'agenda ku ttale kuba buli muntu asobola okulunda ente olaba omulunzi w'ente akwata omuggo akwata omuggo gwe n'alunda ente n'agenda ku ttale asobola ofuga naye ate omuyimbi alina obwongo n'atuula wansi n'akomposing oluyimba n'aluteerako endongo ensi yonna n'eyitawo ngeeru kuba gw'oyita mujega nti ono mujega so abo b'owulira abo obuvubukavubuka obwo obwogera nti simanyi ono muyimbi mbu simanyi nawulirako n'omusajja omu obwongo bwe nga ebigambo yagende mu by'okuyimba kati naffe singa twagamba abalunzi b'ente nti mugende eggwanga temuliyita nte nti n'osobola okugijja wali n'ogigamba asuru gaasu asu n'ogigoba n'ogitwala n'eri omuddo n'okomawo baali badde tebalya nabo bamanya ne bamanya nti okulunda ente kibeerawo naye tekikujjaako buki bwongo obwo n'okuyimba obeera nako nga talanta yo naye tekikujjaako bwongo bufuga ggwanga.